Kati Solomon is a girl or a boy? Mama Solomon. Tuyambo okwate makanso omwana enviri azisumulu. Kolo Valentine ekizibu ekiriwo buli omu aba akulinze. Kati gwe kyokola ofuna trip. Gwe yali yawa. Nali ku mirimu gya gavumenti eggulu. Nenga mwendi nebase. Demanding nga nyingi. Biskas. Era Valentine ng'ewedde wiiki ebbiri eziddako. Buli musajja akolera mukyala we kye yali yamusuubiza. Statement gye yayogera kisinziira ntegera ya muntu n'ani alaba. First of all abafuma Kenzo bonna balemwa ensi. Generation tuyagala bintu by'amagezi. Mwagala boboga music. Ffe twagala embuzi zaakutudde. Ffe twagala sirire jula. Ze mwagala. Ibyo byetwagala. Zibombasti. Wetamu omugongo katini. Fumita empere. Tebirina makulu. Neffe byetwagala. So togatta buugi mmalwa buli omu abeere mu layini ye. Fire Bongo leta yali muyimbi ng'apiiringa ku generation ye yaliwo. Kenzo w'amaanyi ku ffe ate aliddewo aliba mulala. Amayembe n'emizimu gye gyasuula ekivulu kya Kamiliyoni saamugamba. Mayembe teyali nkuba. Enkuba yava Masaka. Kamiliyoni baaloga muloge.